Banji muli eyo mwagala enfuli temumanyi nzibuko ya nfuli Senga Mariam Nassaka owa bulijjo ababenzaawo mu buli nsonga leero nzize n'omulamwa okugenda basomesa mmwe abakyala okusika enfuli ngenda bakubira wano enfuli nga we zibeera ye enfuli bane baziyita batya mu luzungu mumpe ansa comment n'enfuli mu luzungu okitegeera bangi mwagala okusika mujje musike tusika enfuli by the way so nina ekifaananyi kye ngenda okuba wano nga kyakubayigiriza ngeri ki gye muyina kusika nfuli ezo waliwo omukyala yajja ne yeemulugunya nti enfuli abakyala balekeraawo okusika enfuli waliwo ensonga lwaki yali akyogera naye abasinga temwamutegeera so enfuli kati katugambe nti siri mulungi mu ati kalugendi kano kajanjaalo banda bano kalugendi kano kajanjaalo naye bw'obeera omuto obeera n'eggeje ezi zino obeera n'eggeje ezi zino zibeerako geje ezi satu geje ziba satu bwe ziba geje ezi satu bw'obanga okyali muto akajanjaalo kano kabeerako geje ezi ezo kati geje ezi ezo bwe zibeerako guno babuyita musino ogwo musino kati zino geje ezi guno musino kano kaki kajanjaalo bye bimu n'omusino naye nga wano okutwalizaamu tuyitawo enje era oba ntegerekese nti omuntu yenna bw'obanga ogenda okusika enfuli obanga olina omuntu gw'otandika okusika enfuli my dear sika geji esembayo eno geji gy'oba otandikirako buba bweyawuddemu wano nti aki naye simusobola bannaaye obumu buba bweno obulala nga buli bweno okitegeera kati bw'oba ogenda okusika omuntu yenna enfuli tosikanga geji esooka eno geji esooka tebagisika nene yawo kati tebagisika yensonga lwaki mwasika buno enfuli zammwe ziganya okuwanvuwa mulemeddwa okuwanvuya enfuli n'osika ne bakuwa eddagala ly'okunsi lyonnanonna n'osika enfuli ne zigaana kubanga wasika geji esooka buli wanoosika geji esembayo enfuli zo zigenda kuwanvuwa bulungi ate osigaze nekyebayita omusino nga guyimiridde bwe guti ewali ensibuko z'obuwoomi bw'omukyala bayitawo musino naye buli wonoosika geji esooka eno geji esooka eno buli wonoogisika kigenda kuleetera obuzibu okubeera ng'obulwa omusino obeere nga wakati wo nenje omusajja bwakwata wobwa kitagiraba lwa nsonga wasika bubi egenda kugenda kumuswete bweti ng'omusajja ne bwakwata bwati kunje tagiwulira nga yaseetuka eri kumuswete bweti olw'ensonga nti wasika bubi wasika geji esooka okitegeera ate mukusika geji esooka omusino gwabula enfuli ne zitawanvuwa kwegana obeera ngaoli disorganized so kino mbadde nkigamba omuntu yenna aliyo nga tasikangako nga tagegenyanga nako
my dear, tosikanga geje soka wagulue nukumunje, okuvao kumusino. Obante gele kese, eh? Soba nange, omusajja avela na omuchira gwenga mnene bulungi, nakona mkazi watu senga mali ya mwe ya mula ganti kona o, bambi nga taina cha ulida. Ngano mkazi na cha afili nga luachi, okusika kuno ya kuo ya yono ona, enje, obomusino, okubera nga gwasebe ngele nga tekuchi astu sewe guti. Nego manyimu tukukona kubera na musino nga gusitu sewe guti. Woohoo! Chovola ba, abataska, abamu, baino musino, feelings ziba anguira. Oba ntegele kese. Ndawoza ntegele keka. Enfuliza mwe mzuwe chitiwa. Oba enfuliza wana abato singova osika mwane muto enfuli. Mwe chitiwa. Buliwona obulu omusino. Tojja kuwomerwa mukira. Omusino ogwo guyima ku mukyala. Kyovola batugamba abantu bagamba nnyo nti Abanyarwanda oba Banyankole. Baina amazzi, baina biki. Nsonga eva ku musino ogwo. Buli w'onoosika n'obuza omusino, mwana wa maama, togenda kufuna buwoomi bwaki bwa mukira. So mweberelemu, y'ensonga lwaki waliwo omukyala omwe yavaayo mu government n'agamba okusika enfuli, it is a torture to the ladies. Yali alina kyajja okufulumya naye tebamuwa budde. Bamuwakanya. Okusika kulungi nnyo era musike. Wabula mutambulire ku mutendera gye mbagambye. Bwe mutagitambulireko, temugenda kulekerera misino gyammwe nga giyimiridde. Okusulira mukyala ng'ayimye. Neegubera nga gutunta bwe guti. Bwe guti. Era nsika nnungi nga yalekawo omusino ogwo okubeera nga gukola kikye guyina okukola. Kyova olaba nfube nnyo ebbalagirira enje abaami abasinga nga tebagiraba. Olw'ensonga mwe mwafa kusika, temwafa ku birala. Oba abamu mwakwata na matama. Matama ne musika, ne mugamba nti musise. Oba nfuna. Ekintu ky'okusika enfuli kikyusizza nnyo nabunya z'abakyala olw'ensika yaakyo embi. So go wenna wenna ali eyo nga wasika bubi jangu tukutereeza ki? Enfuli zo obeere nga munnange otereera. Tusitule omusino ogwo gubeere nga gukomawo obeere ng'ofuna obwagazi eri bbaawo. Naye ennaku zino kasita ekiri kibeerawo kasita bakuyingira towulira na bwagazi. Just baingira bwingizi mu kituli naye nga tebali buki bwagazi. Bakuwadde ekyo ekituli kibeera open naye tobeera na bwagazi. Jukiramu edda ng'omuntu akwata ku bbeere nga tonaba kusika ebyo bifuli byo bifu. Ng'omuntu akwata ku bbeere bw'ati ne liyimuka. Neri wansi nga wayimukirawo jjukira gwe jjukira. Abasajja baakikozesanga. Kati nga bakwata omukono guno naguteeka wansi. Nga wasanyaladde dda amasanyalaze nga gakoze ki? Nga gakubye dda. Naye nga lwaki gakuba nsonga ya musino guli oguli wansi. Mwegendereze nga musika. Okusika obubi kigenda bamalako obwagazi eri babba bammwe oba ba boyfriends bammwe. Ensangi zino abasajja bazina buzinyi bambi bo bayima. Kyovola bo bawoomerwa nnyo. Abasajja bawoomerwa akasolo. Kyovola akabatambuzza n'ekabakunguzza ebyalo. Kubanga bo tebalina kye baayonoona ku mubiri gwabwe.
Chufa haba omeruwa. Oba tegele kese. Nekati kwa mchala. Oja tu kwa webuza na kwa webuza iba neba ima batia. Nasa anka binali njimye. Nisa msajja. Yana kula wankwa takubeli na anu na nasibite gira. Na ingizo mchila kare na imbifako. Msajja batubambi nazina. Yena omeruwa. Genota omeruwa. Na umuzika ngo mga mbata manyi kuzina. Kumbe kwe mchala. Tegele kesi. Kwa mchamu. Kwa ya siku obubi. Ensonga ya lele bade ya musino. Kusika bati ya mfuli. Mwuzi sistemu ya msaburo kuleka wenje. No musino. Nga vii milide wa guru. Nga tebize kumuswe tuwe bwebiti. Mwabulanga musino kui milide. Ne mfuli na zone zikolachi. Nizija wansi. Oba tegele kesi. So. Musika bulunji bambi. Omkwana mchisenge. Tujaba yugumi ya mja ulida. So, gobango inayo kawalako. Ngakakena sana kabutani siku sikamfuli. Wambi kayambe. Kangu ilize bintu. Obelingo kategeza nti. Tebasika gege soka. Gwe stami omwana omuwala omuto. Sigambia gwe musajja. Ngambia mchara. Yabastami akana kari ya kawala. Mabasajja simbatia. Munangi. Omchara, stami ya kana kato, kakewe lebochi, ogena kula wa geje ezezo, zili satu. Esoke ni esoka wa jivasika. Omusino kuna nekutevera. Bono sike ni esoka kumusino, omusino kujia kuevera kwe guti. Nefuli zote zijia kuwamvua. Ntegereksi. Senga mara ya mnasaka, owabulijo. Gena subscribe inga mkwano mchisenge. Tugenda bawe biakabi, bulijonga wa tukola. Boba neta ze namba esimu yange 0703060824. Mbagala nyose nga Mariam nasakaleronzi ze kunsonga nga nyonyotivu nga esano kunyonyolwako chovola ba nga anchikoze bwencho. So obata jitegedde so kuba esimu yange netubera nga twogera. Kanzija kumulamu omulala mbagala nnyo. Bye.